Lwakubiri buli Lwakubiri wabeera. Mukyala gyali yatusabye nti olwa commitments endala omulaba nga taliiwo temukifuna bubi nti atera tambula n'atuleka naye atusize bwewo mba nkomyewo nga mukyaliwo nja kubeera namu ekyomukisa omulungi nti atuwandiikidde enamba ye netugifuna. Akazindaalo straight awe kankaze gyeri basenga babeere nti batutwala nandowooza bagenda asomesa basatu babiri, omwana abeera wano, omwana atuula somewhere there, babeere nti boogerezeganya naye bw'ajja n'atuulaawo ng'asomesa togoba, bw'anaasigala nga batudde wano bitizooke naye njagala batuzaala kuzaala okwesomooza bwe kutyo n'abakyala nammwe bwe kutyo baba ayinza okubeera ng'alina obunafu mu ngeri ezitali zimu, oba naaba obwavu bukyatambula tanafuna bulungi, oba ebyenfuna gy'onooneseemu n'omutandika oleeta kati wano omasena myezi mulamba tokula kanyama wano tolina kyokula wano okwesomooza okwo mukufunye okwesomooza okwesomooza nako kimu ku byonoonya amaka gaffe ebireese obutabanguko mu maka gaffe. Sisiza nnyo ssebo abaoluka kasijja kuwambuya nnyo bayinza okumpetera enamba ensingo kankonyowana ebigambo naye nga abakuutira bamaama mulina bamaama mbakuutira bannange mbakuutira mwe muyimiriddeko amaka gaffe, amaka gaffe geetaaga tesoogeddeko obugumiikiriza n'okwerekereza. Iyi nayo ensonga sigyogeddeeko, tubeere bagumiikiriza naddala mu kiseera kino tetulimu, biseera bino tetulimu biseera bizibu, tubeere abagumiikiriza, twagale amaka gaffe, tumanye kulwaki Allah subhanahu wa ta'ala yatuteekako okukola amaka, twekwate ku nkola ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujja kuwangula insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tushagera esigala munki ekko hadi n'agenda okujja munanga akwate ku ngoye ezalabe nga ziriko ki ekko ati njagala muganda wange insha Allah asogajje asomese kunaaba siri bulungi nnyo ekifuba kino nakola ddala gwe mutwe. Ekitiibwa ky'omukyala gwe mutwe, omutwe nga kuliko enviiri. Abakyala abeebikkirira muli balalu munaasonyiwa. Omukyala osiba ebitutwa mu January n'obijjayo mu Gwomwenda nga byakwata dda byava mu kusibwa ne kifuuka oba ekigondo kyaki, n'ogenda ku dduuka okula ebizigo osiige feesi n'ogamba abaawo babicupuli tebakola ki, tebatunda bizigo bikyamula feesi, ne bw'onoyagala okyamula feesi ng'enviiri zo nfu oba onaabira bwereere. Mukyala ffa ku nviiri zo zinaabe bulungi zirongoose, bwe ziba zikulemye obungi zitooleko okola obuviiri obuto onyirire. Teri mukyala mukadde, omukyala takaddiwa, omukyala takaddiwa n'ow'ensanvu bamuwoowa bw'aba ayagadde. Omukyala alina kuwangaala na kitonde kyami.